okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Naira sirimba lero, bino binjogera bya kumoyo, kubola omutima gwange munda, ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero. Njagala otegere nti wampamba, w'otoli siryasinywa, nze sebaka nyabu. Bajikwatidde ku Arirang Hotel nga bakoze kye bayita simple wedding. Bayise abantu baabwe batono anti munnange tekitegeeza nti olina kubeera n'abantu bangi nnyonyonyo okukola embaga. Boyise era babeera bamala. Decoration bakozesa white ne gold. White alaga omutima omulungi ogwa musawo ate gold alaga nti ye n'omwami we babeeyi. Bagole batuuse era bwe batyo ne bakoona dansi ow'obuwanguzi. Kafunye speeches okuva eri ab'emikwano era nga bonna badde balagasanyu jereere eri abagole. So happy for you. Come on, she was. Now you need to
Harrieti mukama akikoledde nze nange nkyakirinda sinnakiraba naye kitwala munene yansi omwami kikuumi ate omwagale nga mukama ye mbezi wamwe niyansenyo neyansi. Harriet, you have a special friend from Kemenia, Ann. Wali akwagala nnyo. Namusiza nnyo basebo ne bannyabo banange babalikwerawo nnyo kulo gw'abagole baffe olunaku olwaleero abanyumye ennyo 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 bane. Congratulations Mr. Sam and Harriet ofunye emboko y'omukyala ate nga si mboko ku Facebook wabula ne mutima mukama yongere okwakuma omukwano. We love you so much. May God bless you. We are standing in as friends of Samson, at the same time, friends of Harriet. We are really happy that we are part of this function, and we pray that God blesses them and gives them even twins. And they are going to succeed. Marriage zina enjawulo ate tezina formula. Buli marriage eyina formula yayo, so naye kusibirira entanda, respect your marriage, respect your husband, love Samson, respect each other and learn to be tolerant. Sina bingi byakusibirira kusibirira Bible. Ekitabo ekyo kyolina okwekwata kyokka buli ki buli lwolabanga ng'owulira ng'olemereddwa ng'ozitowereddwa ng'okyetikka ku mutwe ng'ogamba bannange kino kinzitoweredde njagala kwetikka Bible. I wish you a happy marriage. God be with you. Harriet, I'm so, so happy for you. This is something so amazing. Very, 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 very.
katonda kuba tubeere n'okukiza nti kino mukama yakikoze bangi tukyegomba and we pray that we also achieve it my dear sister I'm so happy for you and you being our biggest sister we have faith otugulidde kubo kantwala omukisa guno okwebaza omwami waffe nze bulijjo muganda mbadde nga nkyalewe naye nga nze njogera luganda nga njagala akakase nti nno oluganda aluyiga era buli kyenjogera kiwa kiwulira mwami waffe webali nnyo webali eddala byonna okukumiikiriza yonnaete tusiima nnyo tusiimidde eddala engeri gye bakikozeemu basoose eggabula mmere ati omuganda yalugera nti olugenda enjala telutera kudda kimere baatuweeredde ddala kingi ddala wekora ngola ba Delta TV ndi n'omukyalo ono simumanyi naye tammanyi kwegamba tetwemanyi wabula muguddeko ku mukolo guno ng'anyumye nengamba anyway engeri gy'anyumye kamuleeteko oko afune chance abeereko ku Delta TV kubanga TV tagibeeranga nako nabo bakuyita ani obeera wa bampita mami an mbeera muyenga nange ndi musanyufu nnyo okubeera ku programu yo kuba bulijjo okwesunga n'okukwatako bukwasibwenti nze ani abeerako nawa nekuyimiryako kumpi kale maama ngonyumya kateteyi wakajewa kateteyi kano na designer wange ye yanyambaza omukolo gutambudde gutya mukwano omukolo gutambudde bulungi nnyo infact abatimbye batimbye bulungi nnyo abantu mikwano gye famire y'abantu bazze bulungi nnyo ate n'omugole abadde very very smart atugambye gwe wamukozeeko webali eddala babe wamukozeeko ninze kola kugondwisa very soon ngenda kubanga konako bukonyigambe jangu kubanga kiri awo nkyakifumanyani ngenda kisumula bwenti nga kiri kiti mugambe esorting bambi sweetheart my baby my honey my everything we sorting mangetandikizako mumami ani abagole baffe balungi njagala okwebaza mukama katonda ababeereddewo naye nekyakinjawa bagamba nti mukama musigale nga mumwesiga nnyo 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 nga mukiwulya ate n'abantu ababeereddewo nabo mubajjukire temubeerabiranga abaddewo mu mbeera emanyi sometime oba ogenda ku ssanyu most people bawulira bubi ngera pasita watero tugamba nti oba ogenda okuwangula mubeeramu abantu abamu nga bawulira bubi naye nga togenda kukola ki kuwangula so nabo kyemmanyi balwanye olutalo lwamanyi nnyo okulanga batuuse ku kyalero naye nga mbaagala nnyo nze mbasabira mikisa mwerere nja muzale n'abalongo nyatumira abalabi baffe aba Delta TV mubale nnyo kubanga mwekumira ku Delta TV tukole mwebali eddala mubale kubanga mutwagala mwena gye musinzira mwena mwebale kwagala n'esharita mazima mwebale mwagala bulwajja eyo mwamwe ne mumusanyukira ne mumuwa ku kimere naye kimere mukigendezeeko kubanga tetwagala sayizi egende egende esayizi yena okubeera ng'ali awo eva bakendeeze kumere gye bakuwabanange mwebale kutuwa mikolo mwongere mutuwe emikolo tetuli bantu bakozi tuli bantu abaagala bantu ate kyetukola kyaffe tukyagala so abalabi baffe mwebale nnyo mwebali eddala mwekumire ku Delta TV tukole okwanjula n'embaga we love you so much may god bless you amen nkusabira mukwano mami ani ofune embaga naye tujja okwelaga tuva ku Delta TV tuko what tukole okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako the city bridals ku kamukamu plaza omukwano leero njagala
tori siri asinwa nze sebaka nyamu.